Ebimu kubikakkanya ekitiibwa ky'abakyala ensangi zino bebamu okuganza abatali ba myaka gyabwe. Katwejjukanye endowooza z'abantu ab'enjawulo ku nsonga eno. Abakazi kubalizuula ati nnyo tebalina kwambala mpale obufumbo bujja kuddamu butereere. Osobola okuba nti omuteekamu emitwalo egiwera ebiyeebiro bwesatu mu lunaku. Osala oba ng'osobola omuvula omutwa ku mulimu n'omudoopinga oyebadde akozesa omutwalo gwa bulunaku nga takuteekamu naye nga era akalenza kamuwe ku nyettaano n'aga nti oye mwana. Nkugambye amaka kkumi kizibu okusalawo kw'amaka wadde erimu ng'essimu y'omwami n'omukyala zikwatagana. Okakasa. Tewali lwe mwateekawo essimu y'ensibe abakazi b'ennaku zino bwe bali. WhatsApp. Bweweeza obwasooke. Ddala obukulembedde ensi eno kaakati abakyala basaana beetereeze obufumba bw'ekitiibwa bw'ofumbira omwami wadde kaami katono wadde kafaana katya manya nti akukekaami ku afu tulife gyali tutuula abasajja n'ensangi zino bo we batukuula kaakati bw'oba olina ennyotaga ya musajja ofunayo buvubuka muto oye ne bw'oba omupangisiza n'omusasula asobola okubeererawo tekyetaagala kupangisa kiri awo kuba nabo balina era ebizibu byabwe bwafuna maama nga n'amuguliranga ekyemisana n'ekyeggulo n'amuwana transfo amubeezaawo era nadde ekimuga n'abeerayo naye kimubeezaawo kanange ekizibu kyange kyenjagala akimmalidde nabo baetaaga keya yakulya bonabo tebakyayira bali ku spiiti bwenjeera bwenjeezi si mukwano naye ensonga za byanfuna kati kyobalaba nti abavubuka baagalamye n'ebikazi ebikadde naye ngaekibaagaza ebikazi ebikadde kuba kusoberwa kati omuvubuka omuto ate wakwana gwe maama kwegamba akumalako ebirowoozo byonna n'owulira ng'ate omutima guwewe naffe kyova olaba nga tubeerawe abakyala mususiza obwenzi abasajja mugenda batemula butemuzi abakazi bafuuse bapakasi mu maka gaffe sedezo n'afuna mu transport n'agenda wa boyfriend we ate mujukireza abakazi tebakyawa weyasookerako ayinza n'okuddamu n'addamu n'amwagala kubanga ewo ayina waasula otasobola mupangisiza waasula abakazi mulekeraawo obwenzi naye omusajja ng'okukwata mukazi wo ngwayeeze kuba enduulu International News. Abaludde oluvuganya mu Democratic Republic of Congo si bamativu eri enteekateeka za Pulezidenti Felix Tshisekedi ez'okwongezaayo okulonda mu ggwanga eryo olw'embeera y'ebyokwerinda etali nnungi. Abaludde oluvuganya bagamba nti tewali nsonga yeetaagisa okwongezaayo kulonda nga ne Pulezidenti Felix bye yasuubizza okukola bimulemye naddala mu kukuuma abantu. Emyaka kati giweze ena nga tewali kiteekeddwa mu nkola era okulwanagana kugenda mu maaso mu ggwanga erya Congo. Omukubiriza abakyala okulabirira ennyo amaka gaabwe n'okwesiga Mukama mu byonna n'okuweerera abaana naddala ab'obuwala. Yeeyanziza nnyo Ssaabasajja Kabaka okumpa omukisa guno okuweereza nga mpeereza ku leediyo CBS FM. Tuli basanyufu nnyo timusobodde okutuula ne muwuliriza amawulire ag'olwaleero. Yenze Barbie Kyagulanyi Asomye era nga bwe luli olunaku lw'abakyala nga tuyozaayoza buli omu asobodde okubaako kyakola okutumbula eddembe ly'abaana ab'obuwala n'abakyala okutwaliza awamu. Tubagaliza olunaku olulungi, Katonda abatukuumire. Nga twetegekera empaka ez'akamalirizo ez'ebika bya Buganda, ttiimu ezaatuuka ku luzannya lwa finals zisabiddwa okwongera okweteekateeka okusobola okwolesa omutindo omulungi. Empaka zino zikomekerezebwa ku lwomukaaga lwa ssabbiiti eno ng'olugave luttunkana endiga ne gw'abasajja ogw'ebigere. Bonna tetwatandika nabo emipiira gino tugikomekkereze. Njagala okusaba abazzukulu ba Buganda mwenna naddala abavubuka Ssaabasajja Kabaka bwe yakwasa omulembe guno Omutebi okubeera nga mweyuna. Chairman, finance committee.
Ndiye poli saba sija kabaka ya uliriza nange mpuliro mukisa bwa manyi nyonyonyo okubeeranga eri kalisize wa fejenva teri amanyi zisaba kona mtu akola ku radio nga wakuchalo chafe na yese bonze ndi mungato za basajja benkuze nengo okay desawa meka nake desawa 10 nemu zina suze seba sesa 10 nade mazo kunaba kubanga ngamba njagala program etanike nga wendi ntude era njikoza okuva saa 12 paka saa 7 kalo bwa keri bachala bami abachala mwe namba 10 za okubeeranga mwikirizamu buliro wekirizamu ebintu byekola byoka kati nze kintu siza okubeera wano nako olwalero kwekirizamu nti nsobola wale wa deka wano ganti nakula ku CBS radio nene sicho wazanga ko na ye nebaza katonda tukuno mulundi gwa kubiri nga women is the big nkola program ya kalisolisi yayo kisanze tegeza ati bakama bangi balabira dalanga nsobola anyway sinze kujena waya soko bene eno bampa dogude bwangu yuli nali mukalisolisi yeka ne kati bampa de bwake de bulira yonna ne kalisolisi ne bikola Obako obusembayo nyongera kwebaza haji abe mukibi olokumpa omukisa guno nzani kanyabo nekubiriza abantu nakubera nga bawuliriza kina na munana katonyeze munana kyabasa fama awangale nyo sabasajja kabaka wa Buganda.